kibi nnyo ye nga maama ovaayo otya okunyonyola nti waliyo n'obulala. Who's ready to know? Ani yeetaaga okumanya nti waliyo obulala? Ate nze maama w'omwana nga nvaayo nga ngamba omwana wange nno ayina n'obulala. You wait. Can you imagine? Omukyalo ow'ekitiibwa omulamba ayamba abaana n'abaweerera n'abalabirira all that. Kubanga kirabika Olisha nga ndi muyimbi naye nga si kyekindeesesawo. Olwaleero ndi munyiivu nnyo ng'omukyala ng'omuzadde era nga njagala kuwabulamuko katono, kayinza okuba nga katono naye ka makulu ku mukyala Hajjati Kuruthum. Obigenda mu maaso byonna omwana ono byakoze Pretty Nicole afulubalabyiza obutambi bwe bulabise bufulumye tubulabye. Maama badde nkusaba n'obuwombeefu bwonna ng'omukyala gwempa ekitiibwa era gwe nkiweeredde ebbanga. Bambi ebintu ebimu tojjanga mu kamera n'ojja kukakasa. Ffe abalabi kati nze bulijjo mmanyi oli maama w'oyo omwana naye wakoze ekikolwa ekijja mu kamera oyongera kunnyonnyola nsonga ya mwana. Buli lw'oyongera okyogerako olinga asanyuka ne weekaabye kale wakaabye naye tebyanyumye olinga akaaba nga byokaba tebiva ku mutima. Kansooke mbuzeemu Hajjati Kuruthum, singa gw'ozaala Pretty Nicole nga gw'omuzaalira ddala eri maama we omutuufu osobola okujja mu kamera ng'omwana wo afunye obuzibu ng'obwo ng'atadde ebifaananyi ng'ebyo? Ne geeti oteerako ddala kufulu nga 10 tewali ajja, tewali munnamawulire wano yeetaagisa mugende tetubaagala. Naye omukyalo w'ekitiibwa omwana omuweeredde omulabiridde wamuyamba n'akola ensobi ate n'ojja mu kamera n'otandika kwogera wamulabye mwamulabye mu musonyi oyongera kuggumiza okukuba kuggumiza. Okitegeera bambi maami wakoze bubi nnyo Hajjati. Mukwano kyusaamu si buli kimu nti tujja eno mu kamera nze sitera kuvaayo nze Olisha abantu bamanyi naye kino ekintu kirina engeri gye kyandabikiddemu. Nze omwana wange tasobola kufuna buzibu ne nnoonya bannamawulire n'enzijja nti ate already ffe mwagiina kati awo ebinsoberera kuba kale obunafu yabulaze nnyo mu kino. Si kituufu kubanga nze bwe nalabye ng'ayogera nze obusungu bwe bwankwatidde ndaba tekyetaagisa. Talina kwogera, alina kukweka mwana, talina kunnyonnyola kintu nakimu okuggyako mu protectinga nga tayogedde nga takkirizibwa munnamawulire n'omu kwogera naye nga naye tavudde wakaawe kujja kwongera kunnyonnyola nti naye yalabye akatambi ate naye nga talina kyakola. You know, waliwo ebintu ebiteetaaga bambi kuggumiza era namunyiigidde nnyo ku kino ng'abazadde abantu abakulu bamaama b'eggwanga n'ensi yonna. Tulina ebintu bye tutalina kukolako when it comes to ekintu ekisuse. This is oyo mwana alinga mwana we era nze ndaba mwana we naye ate yeyamuyiyeeyo ennyo ekiswaza n'ekisukka. Yatugamba eriyo n'obulala nabo bagenda buta kubanga bwengeri gye yayogeddemu nze sobola n'ogamba oba Pretty Nicole si ye yabweteeredde oba boyfriend si ye yabutadde. Kati obulala ye yakikozeeko ki? Yagambye yakikozeeko ki? Kibi nnyo ye nga maama ovaayo otya okunyonyola nti waliyo n'obulala. Who's ready to know? Ani yeetaaga okumanya nti waliyo obulala? Ate nze maama w'omwana nga nvaayo nga ngamba omwana wange nno ayina n'obulala. You wait. Can you imagine? Omukyalo ow'ekitiibwa omulamba ayamba abaana n'abaweerera n'abalabirira all that. Kubanga kirabika bituufu bye boogera ebyo nti abikola. Bambi wakoledde ddala ensobi ennene. Omwana muzze ng'omwana omubulirire mu kisenge omuwe empisa nga z'olina omubbireko omusunireko kyekigenda omuyamba si kujja mawulire. Yeetaaga kati muntu ku muntu nti Hajjati ali mu kumbuulirira amuyirawo omubiri nga bwayirawo bbaawe byabaako. Guno ate omubiri tegwabadde gwa kamera. Kyogera okuyirawo bbaawe. Guno gwakubuulirira. Okuyirawo bbaawe omubiri ku kinti byawe be bamugambagamba ebyo bya bantu bakulu bo. Like nti ye n'omwami we bantu bakulu. Omuntu oba omukulu ne bbaawe ovaayo essaawa yonna n'oyogera ku kyo. Nange nsobola okuvaayo n'enjogera ku ky'omwami wange anything. Naye ono omwana ye yeetaaga kubuulira mu kisenge kubuulirira kuba talina kyamanyi. Muto si kujja mu kamera kunnyonnyola.
ye yeetaaga kubuulirira ekintu kino si kituufu yakiyimba nti wadde nazze lwana naye kansooka eyomba kati nsoose kuyomba kati gwe kyali kikulese ki ndongo yange nze Olisha ku music wange nzunga buli wamu era kyekyandiise baddiya mwena abali my best fans abagala Olisha abamulaba for the first time abampulirako nga temundaba people sembo they don't know my face ekyo kinnuma nesimanyi kyekikolera kubanga ndaba nfuba n'embeera wano nawali bamuwulira omuntu agamba mbuno oli oluyimba gwa luyimba ayinayo face nga sigimanyi si oyo yenze ba mikwano era nga mbagamba nyina akayimba kange akapya bakayita simanyi it is very nice kalaavu mukwano kaweereza omwami w'omukyalawo kalungi nnyo bambi kapya nakakasabukulula mukaagale mukalabe munfollowing Olisha yoligwayo liti Olisha Mildred no Mildred gumbinga mazungu ate gonna mamange yagamba kati jeri kinansi kale yenze Olivia Mildred kati bino nali spicing up Olisha Mildred yakinansi yenze namubiri ebira mamba banzala Masaka kabale bonzi akala matendo watandikirawo okuyimba natandika dda myaka ngemeka nkyasoma nnyo nga byennyimba tebiri byakwesoma byakuyimba yimba nasomera wangi nasomera Endejje nensomera Noah's Ark nensomera nengende Kyambogo olwe wangi secondary school zibadde nkyazogera nzeramidde nze nyingi oyinza okwerabira gye wasomera aha nensomera Bulenga waliyo essomero bali baliyita vocation no sagendako ku vocation liri kitundu ki liri wano wavaayo myaka gyaddi olyokwewirabirwayo kubanga baali balina we bangobye nasomerayo nga ttaamu emu eyalabika teyaggwa nako ne bano nayo ebyo biwanvu byaliwo ebityo eri twakola eddalu ne mukwano gwange Rita then kati obutatula ttaamu nga tennaggwako nengenda nenjimalirako awo naye nenvaayo saamalayo ttaamu ng'abalenzi babatawa sibalenzi kati olina nnyimba kinaki nyina ennyimba ennungi nyina akayimba kenzizaako bakayita ntono abantu badde bakagala bakalaba ate olulala kano bakayita simanyi it is brand new ezawedde ekiwa kimaze okay ziri endala nze yakuyimbira kayimba gwenjagala ne lutalo ekyo kaddake kasooka bwe muntu wasooka omanyi funa akayimbako ne David olwamala bwe nti okusoma yali 2013-14 yes kati waliwo yakanfunira sister wange nga yaŋŋamba ddamala okusoma okuba endongo entuufu naye nga nyina ebiyimbayimba byange bye nayimbanga before yes kati ako akantu bakamanyinya akayimba sorry akakayimba kange bambi just support me Olisha waliwo egombanga ndigo nze negomba abakabi abayimbi bonna abakabimbaga bonna abawano oba oli wakabi okola music omulungi oyambala bulungi